Gavumenti yandikiriza muzayi Museveni tukusaba byonna gy'oli oba otuwulira. Naye tetubyogera lwakuba nti no kino tuli banyiivu bwe tulaba muganda waffe Ssegirinya ng'ate talina kyeyakola nawe kituufu okimanyi. Mpulira n'abaasama nga bagamba mbu simanyi Ssegirinya bali mumugirira busimanyi bwaki. Mpulira wano bagamba nga baasama eyo mu nkuubo. Bwe bamunoonyeza bwa mmeeya bamugira wajja ku bwa mmeeya nga kiri bweki. Nedda si kye twagala mumuzimba ki nga mumulwaza. Duli maso kane mumusiba ne mukuba eddagala ne mukuba ebidagala byamene bamutwala ne bamulongoza. Mwe kitegedde. Kati sendaba kigenda kya mesende mulinga abaganda sende ze musasula zaako la mwagala zigwere ku ye. Okulonda kugenda okutuuka nga kampeyini yonna talina kyakoledde bantu wabula sende azimalidde kuki? Ku bulamu bwe. Kuba naye tajja kubeera teri muntu atayagala bulamu. Musajja mmuleka abeerewo n'obulamu bwe. Tubasaba n'ekisa. Naye munaagaana bannange bannayuganda sinze gamba mbu nno bakki. Nze nja kubeera omu ku abo abagenda okugenda okutambula nga tutaasa Ssegirinya era nza sitamugamba nti kino okitegedde mwenna abatulabe eyo kubanga ffe tubikooye tubeegayiridde buli kimu musibyeko bino kati munaavaawo nga mumutekako nabbongo oba abadde azikubira eyo bane muve ku bantu muve ku basiraamu munjagala muve ku Ssegirinya. Nayeranga kirimu apezeri musabe nabasiraamu kubanga nti eddiini yaffe tuli baddala. Abakatuliki n'abasiraamu wano basinga okulwana. Kuba eddiini zaffe za ddala nti osobola okukamira ku mukeeka gw'enkumi ebbiri n'osaba Mungu n'abaako kyakukolera n'atemu abalokole nemuddamu kubbaddamu kubba ne bawasa Kariyoki. President Museveni wa NRM tweyanziza nnyo tweyanze getaata byonna byonna tusiimye era eggwanga tuli basanyufu nnyo weebala era tukusaba tweddiriza mukono taata taddiriza mukubonyaabonya bannayuganda ŋŋamba Museveni tweyanziza nnyo tweyanze getaddiriza mukono ayongere okunyigiriza ennyindo ayongere okunyigiriza ennyindo wamu ne bannayuganda naye nze fati yankugamba nnyo era akantu kano nkoogera nnyo era akayimba kasani ndugako kuba nti naye yali yesiruwaza
Buli wenka ulira nziramu amanyi latira nyo kakuba. Kayimba kubaka ita tamu ya tamu egenda yali batamu egenda. Nti omuntu yena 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 yenanga ekisanja kye kino obanga obulamu bwega bunati obanga datu okola ki ebintu byakola biba byewunyisa bwewunyisa otsegera alagawo abanga na yake bazaba walabe bebe bale nyo okulekera okukola enviri bali bagenda mutta mangu soko lindeko soko lindeko walaba ko kugunda yako dako yogende sare yake bazaba walabe bebe bale kulekera okukola enviri bali bagenda mutta mangu kale enviri basala basala wajawa enviri zibasamo zibata babatekera mu buto ya bibi agama ngo muliro buliko bateka mu buto kakati wa mamba denchi agamba nti na ye binabyo nabyo nabyo na Museveni abikole na ye buli kintu kino budde bwacho fatia ya buli kintu ate buli kyokola china ne endi gotandika omuzanyo guno n'ogutandika bwoti mutugena tunze ni musajja muwagizi wa mpira mugena ne mugutandika ne mutandika nga buli 0-0 buli omuna agambo bani anakuba muno bani na musawe semba atasegirinya kati esawa esiwa wezitinga mwena abazenesanyo abamu balina abamu tebakola ki tebalina. So now we're so gay. Segirinya ogamba ogerera mu. Mu stati bandera amaliriza akoze. Namaze nabagambe kintu kimu nabagamba. Mukama mutu bavumane mutu kula ka emisango mutu kola ki. Naku mutu bye mutu kola mutu liwala tuvakole ki sanga mwa tuli kumpi senga twabajja odda. Gakati mbade cha yongera ko. Nti kati segirinya esa zina bera jali mu. Wobanga dada njagala omusajjo oyo omusajjo oyo asoke yeteke mu kitinti singa oyabadde mutabani we. Mutabani we yani oyo yani mutabani we muye mozi soka yali sosene yeteka mu kiti echo singa abaddega mutabani we yes yali badda ulira ati echo kyoka kyoka no soka no kola ki no kirowoza mu balo kirowoza mu ngo mutu omukuru no gamba ha na musadde wo mwana afudde yo mama segirinya afudde yo ye gaidide akoze buli kimu akabya amaziga akoze ki gwoba muntu nabaki atalina muko oba mutima bwakisa nogamba na ye ani baba zande babe bafanda ani baba bano bachali bajja bali nabano bachali nafa tulira kunyiga na ro lwako mwana bana yugana simanyi lwaki mu chati do bachichi obina kusibaho omuntu asibaho akabya abana teri gamba akabya abakadde akabya abale batigala batawulira omuntu omuya akabya omu na yeti olaba olaba omwami oyo teyafuna muko yadeka fansonyi mama omuntu ni wababa aba yagala bakole batia aba mufuku begayirire batia omwe mwa mwe gayirire chiganyi uyo musajja njo naba denda ba twa juice na denda ba mauli ngo ndi yayoge do kwani ono wa MP we gundi wa bitiana zake na gambo musajja na gaba kenda yo mulaba mudwali kwani okubakiriza yo imagine musajja ali mudwali na ye ebitongole bya mundu ze zimwe tolode balinga bakuma ba obo omwe oba chi oba chichiche bakuma mundu za zimwe tolode tebabakiriza yagati babakiriza do kuingira ni simu wabule bigambo bye byamuvamu omusajja gaba nge kigere ya bya kitulaga bwati ku TV nti kati omubiri gona gona gwakola ki gwafa na ye bwa bakulu wali wa ya info ya bagambi bino segirinya mumpola nenga nuko ogera tasubula na bagamba bajja wali wa basajja bajja bajja na masimu bagala bankwata bankwata video mbeko njogere bino wa manga ngambe sibanyi nopo njevuddemu era si chaddako bagalagambe nti Bobi Wine ya musindi kokole ebyo ayicho nacho nefa tuchimanyi kibali bagala Bobi Wine bamutya buti olokuba ndi feje tuli tuchawagira yanya manyi mangi kati bagala batandikira no wansi mpaka ne balimba segirinya no kutucha okumuto chalinga bwato kufirira Bobi Wine kubanga atera mutufu ye musilamu tasobola kuveri na yogera kitali iyo era yogera bitufu ne bana bamulanga bwe mage era sawa zina chimusa esa zina chimusa bagala bamkwate video then video yo bagitele ensi nga yogera mbudenyo lo bamuririzinge bamutwale ajanja bibwe nabino byonna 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 biliwo kati batandikira kwa segirinya ya bailo bino bya bailo mbusimanyi obakuwa tango ino musabu gokoze simanyi to ne bakusiba ngateri bailo bino byenye byonna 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 Museveni anonya muntu omu anonya Bobi anonya principal nti singa teke limala neliyita neliyita weliti Bobi bamutekako akasango konna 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 omusango gonna bagambe nti goba gwakutta bantu oba gwaki bakwate Bobi bamugalire obulamu bwe bonna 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 era principal gana eno info mujimuwe omusajja takitinze mbu oba bani oba bantu ataki omuntu ogu gwayagala agala kugalira Bobi
Sio vola anti kati atani kila kwa na wase girinya ba alani nenga omuntu kwa anonya anonya chinyusi cha anonya za dala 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 uwe alani sono kwa sono kwa sono kwa sono kwa namba kwezi marilisa namba kwezi se girinya mbela jari musimbi na ye na ye na ye uyo riso deno yari wakuru buja kubalu mungu baba chima baba chima baba wapate bambo ya baro kwa wano kubatu kambi asome duwe wii kwa pozi ajani asome mpleze msebe niswa atizunga azunge mkulu vya ancha mkulu vya ancha mani liza kwa yesu nga zunga haba kugwa baro batugamba mbisera vyo bote obote obote wano neba ini kwa information kato nakambane kambi kuseko bintu ya nemo kwaula obote tuna obote wano yali omu oba mali babidi ba mujako nako bawo nako bawo kara bazo kambe obusomero nezo ama chichi ne kirala kati bana basasiya okumanya kati nene ate wafe kati wachiso simanyi wano wa nanzana kawembe kyasusi kati bavude ku bya drone kati baita taxis ne zivuga abantu bakusanga bajja bakumwe ngombe bajja bakumwe ngombe sawe abo genda ba ogenda go rwimirira no giro malika ku police nga bakumbya bya wena kati ye chiriwo chikuto mwezi mwana ye chiriwo bagenda kuta bwo bandi bagenda kuta gwanga ino no gwanga ye chiriwo si bayo kata tero kata bayo ye bakola ba wamba ameka wembe kati kama nina ko kaleta ni mulala wali akasajja wano kali kaita wali taxi kali kaita taxi nibaka goma kadi demolo kaza bakama bako kazivugisa abantu ekironga badilingana basirikale bakwata abantu kakasanafu si musirikale naberambi abalo bya basirikale eramwe naje muri abasachuite kasanafu twagala tulabe kadi emulaga ti musirikale rulitwa musange ekiro ndayamba denga yamba dene na gundi nga basali mungatoza bulijono musipi gwa bulijono nga ngaza basirikale nga akoba wali abantu batunda chipusi neye kubire simu madamu madamu oina basikale bamekao bampereza banibagala kumanyira navuga kamaro kakaka kakadeka chiyenge naduka na agenda ngatide ukitake adilinga na basikale bennabwe oyukasana zaba zaba kufatuma manyira basaki sia ingira kambo sikale nokwambala gundi komba tinota niko zilita zilita kusinya emanyo basikale batabula bekutekola batinga aina ne pulimo baba ne mabatu yola baina ne subaru baina ne subaru ebwa tukagwe chiroji manyi Jochenga zako gambira bisoka information kusongeyo nali mva kukanisa pichi pichi nge kuwe ke baita kakoilo kali musa obudde bugenze ndako ndikanika mwa na era ne motke bane koilo simbajaji ojogera gakati obudde wali bugenze bo wabo nge bagamba mbuzano sawa meka sawa ezi ababoda mbega yabane mtu aliko tebakiriza boda baga hao wola gao bana waluwo buzi ngasiba kwa mwa basajja we nabagwa munga batandika kumpepe tabanga mabikono mbokozi waga mabano juu mabano juu majua ni kwa mabagera abasajja bansala ko bali mu butu seze za burili bamba tene ne buno busati bwo ngao mayika kan ngambeze sports wear za maje bagere burili no bela ko bana simuga ko lutu kwa bana simuga ko chingide wo ne batana naba coachingira wo ngabako ni sisa mikono ju bampe peta bansanga mukoilo bansanga ni magalo ne sukuliyo omuna ngaba eh baba na bakola bomu bano eh chenyamba chali ki olika sega bano bakola bomu bato ne buli okagwozebwa owulira mbakubanga sina ke yali amanyi Nalipe. Neba nabachali wafuye nyo kubikire chintu cha segirinya bina kubatulimba babomo batulimba mundu katwaulide mwirego bakutene kawempe eno iranga segirinya eno saidi za segirinya mubamu kutene mundu mbuye bade simanye ke 47 simenga teri ko bichi bamu kutte ndo abana abagiro bujagala ro bichimbu ngaina ne bido bisubiro kubanga bikola bomo mbate bade bamutwala kusemwa ayi munabo ka moto kali bamutwa msasi ne bamutirawo Kutara hebe tuta namanya kugabisa watu ja kuchiri nenda fetch tufuke twagara ekinde sese chinzwe chwe kuba chantuka ko mbakubanga sina ko muntu amanyi atano yera manyi teyamvira ko welele yasija ke mitwale isatu ochege nda sente ya kujja kwani ye ye government ya Museveni olabo musirikale bamujja bujja ku patrol ya kiro nakaba amaziga ne yegayirira nga just staina jinga ya doba chitibwa Obulabe banabera ku patulo yebigere ekiro bagenda bagamba nakabira tala bakalikana none kosoba kusanga musirikale ku police ngataina langa nenga ate
ategerera inara. Mukulembeza yogera ku basirikale abakuba abantu bachaba ku mesa. Bachaba kuba nawe kati atuleyo atuleyo mne mumba. Bagana tayara abakuba. Kina nyinyi arimani. Nenze mbasaba basirikale ya dengombo ya bwegama mbuno simanya askari pana kufa nja kama iko na sira. Twagala mubere mu. Kubana mwe muri bantu ate mayi bale mutulugunya baganda mina mwe mwapeno kuingira obusirikale wonsa ngalacho mpiso obubinga to manyiti chi. Mwese ngombo za mwesukare basirikale vana mwogo, mwese anga muteke nyara. Nepe tuina cha tulina kututurugunya. Uwe juzi vama muteka wali nyara. Na mkamba, oleza, muna mwari mwoma inja. Mwari mwoma inja. Na mkuma rui msaji atunga akura vya akuria. Uwe mwari vana mkama mwine chijoma ichi nyakakitono chechinzi rusi za mbukwe. Oleza, muna mwari mwoma inja. Nga mkama mkubira chize nsura kuno wali wanava manjituse waka. Mkubo mkubira chuma nyibu nsura. Mbukwe, oleza, muna mwari mwoma inja. Mianza rumwe nangenda kufa na ubafala. Abasajja bo balaba erudda bwenzire bali bweti obanga nkubi empiro obanga nkubi ampisiza mumboko kuba munayi bakuba batufuula nti tuli bisolo nzire bali bwemalirizo kala bwenyine ngamba tukafa wabasajja bakuno omusajja omusajja Museveni oyo mubi nnyo mbuza lwaki alinga erinnya lye bano balaba nako babate bangala Chiringa fati ya ona wano mkoze waka. Obusungu. Nembele jomalira kwa usigaro. Omusala tekujira mbude. Yatari ya bulungi. Kwenye zese mgoje chilo bebi ntue chilo. Kukorela nena kujolimu. Kusumira abana bo. Agene bali batia. Udozo chitake dewewe sita chikunye. Okunda kusongati. Binobyo runa, baku gamba, umusajja romesha na yakole lako muzee yoyo, ya security. Yaku gamba, wala wali uo ensonge zigendo mule telarenya. Zigena zimu telarenya. Afuna, ichibigiri ze ensonge zono. Zigena gaziba vako mpola, mpola. Hadi yafuka waku TV na yulisa wa aleta wakati ya nkalanya. Esa wazora leo, echa tuja. Na hata ya singo wakufana, kwa mbulikanduke wako lakabaka achana chitonga ni wakazari wakala. Echa tuja, kati ye chavala, ayakala tuja kusumo ya sengi. Hadi imba. Mubisera biyobote, mugovernmenti yobote, mubisera bili. Bako lechitu chichima. Bako ato omubaka, seru njoji. Owe kawembe ne bakwata n'omubaka omulala owe machi owulira ne babasiba omubaka owe kawembe yavunda sisegirinya era ebifaananyiriza ebyali byola bakati abakugu bakutugamba anti kugamba nga byola bakati Tiebiari wone kumulembe guami guo bote. Uo bote wano bote tu nenda vide mwa katono. Oshekele. Elaba amala wali wogo mwako mulale ya riaduse na agende Kenya. Bamuvu wako kwa Kenya. Eba muleta ya gendo kwesa angilize. Gali luzira. Oshekele. Gali luzira. So, bine vitu vya mulaba. Babi kola. Na yera omulama gona gwana ababale senti gwe kuno wevu kugenda tuinula kutuveko chogola bakatero nzenjaga abantu abalinga bakatero nino rolo mulembera onange nene kubanze ne chawa chawada olya ne ngamba neba ne chiri ekiri Ethiopia right state kijja ko wano ochegera nga sisa sidde mama tata abake ya kumachane banzala abana baganda bange bani nga siwa sasidde olwensonga tolina kulumirirwa katero tusobola obera nga twogera ku nsonga zezo mune katero nga aline kumye naye nga nze nindamu ebi bitaano sisobola kulako lizi na kagati ochegera esawa zonera ku mobile money yange nako nusu bibiri naye waliwo eyakubidde ya flash nze na kuflash nze nga manyi tayinaako owulira naye nzijo nyiga essimu bwe nti ndaba obamu Eyatero munnange yatukoleyo ka ofa waliwo ensobolo kule dakiika ze nusu ebibiri walayi ya Mungu tewabadde ne ngamba ddala ekigwa omusana yokuba gwokya wabweru ne mu nyumba kukola ki gwokyayo esagala ofa ti ya nusu bibiri oyinza bigula muco oba kikumi ebitaano bifeeko waliyamu kacapati mu bitaano nesirikiriddemu wano mbaddeawo nga ndowooza nebakuba gye bakubamu segirinya n'empisa gye bambulisaamu Lwaki tebaki mamunze ne batasegirinya kuba yatisita alina kyayinza otugatta alina kyayinza otugatta wansi mwenna gye muli omutemu kimamunze
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Nonya chinzimba chitwala wachindwala masonga katero bwagambye kumpa info na kunda bula obachegera sina kunda bula toba kunda bula hey bagana kwa baja kwa bichinu ne namba yange 83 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
M&J Medical Care. Pastor Success. Joseph. Yohane Pastor Success. Asangi wakuna inga chambers. Joseph ane mwte mkulachi. Akapando wibada wazikumini. Ne aji ono wewe yukwe. Ne aji ono wewe yukwe. Umulondi wewe. Umulana. Pastor Success. Musembe wakabadeka kodyo. Omusimbi wemiti. Bana imulete mu investinga centers za mwembine bini. Tutumidele amu kutuwa kore ya netuwa. Tusasula nango yungamu. Yubaveko na awi. Wama mpozi, nechilala. Amuzei, ngo ya gama ati agenda kutegwanga mu January, mulichimwa chite mu January. Tupate tusaba. Mbate ngamba kwenye. Ngo yewa yoti agenda kukula we gwanga mu January. Abege meseze na abatege meseze. Mbate ngamba, wachi mu December. Taso wakute mabala, mu December sokati amabala. Mudese mboma mabala gafole. Tugese corona. Tugese corona. Wakati la Uganda cha. Wanatuta. Abatani ifunga wafidu mbala. Natumanya COVID jali. Mudese mba sokata mabala. Akatareke kamare na presenti Museveni. Alikira wakutake nuboma aziteke kone wawo. Na ye nechila la familia. Teribamu wekoma kunguru. Wadeno kuwa kumupira. Wadeno kwa paso sirira. Mbomu. Kwa hiyo kamba. Kuna kuzebu njige mazo kwa tuka. Nye paki nge mpaki. Kwa mpuri simasimare sebaruni mpia. Yoko. Kala, alright. Nye anza wabikwa. Kwa hiyo kanso kangubu ze pati. Kwa hiyo natandikide paka jene. Pati. Tebane ya nyo uwe. Akatele kia kekano. Bobo geno kuwa fireworks wane Uganda. Bakuwela kawa silikale mnana. Neka tichetuwe buza. Kwa baba malasawa rukusa. Tuwa gara nyo bye bye. Kade ncheba zabatu. Musawe ni yakota minu kwa kaya Uganda. Bili watu wangatua gani muda wangasilikale wanawenda mchumini watu gati. Because ni karo bala gati. Nungu wana getu mchumwa hati mani yama. Kimilisa ama nyo mbaka mtu wana wali. Aba mtekela utelebu. Nige mchebe ni simu mani. Mbamikana watu mkana. Mbira koko ugezi. Tata wange ya mungu mwiza. Mboyo cheli wa ambua. Kata wangu yangambo chali wambaya tuluwancha na anda gevi sago na ambuli la story. Simu waka ya. Alikale, isi kade zefatia uja subscribe kukai wa nito mafisho kupoint mili at the same time ni uku flashlight. We love you so much. Udo wabade kukamere. Imanyi, baba, malala. Yazura binu. Mumiaka mubisanja bisatu yazura bino wa awoku te wafu atiba wajana bwa no mulanga abatasaga zino chano zora beza ba doctor naba mwa balangira ko bulango batya